banga teba olufuti lubatawanya naye nga twagala okugamba bannaffe bonna abazanyi b'omupiira abali mu mpiira abali mizanyo egy'enjawulo nti netball fena tukimanyi nti netball baali bagijjako license okuva omwaka oguwedde mu mwezi gw'ekumi n'ogumu ne wateekebwawo normalization committee eyali yaweebwa emwezi omukaaga egyali gikoma mu gwokutaano naye nga teyasobola kumaliriza ne batugamba nti World Netball batugamba bugambi kuba tetulaba evidence ne batugamba nti bagiyewa extension up to December eteketeka okulonda era tujyebaza kubanga emirimu egitambuzza era n'okulonda egenda kuteekateeka bagigamba okukola constitution yagikola newankubadde constitution erimu ebirumira bingi era constitution eyo tugamba bannayuganda nti banetball abasinga stakeholders oba abo abantu abenyigira mu muzannyo guno abasinga tebaalimu bayitako abantu batono ddala baalubatu naye kale ne tukikkiriza kuba constitution iyo yayisibwa era mu constitution eyo kaakati tugenda mu kulonda okulonda kuno kugenda kubeerawo nga 2026 ogw'ekkumi kati ensonga ebampisizza olwaleero kubagamba nti ndi omu oba mbadde omu ku baali beesimbyewo oba baali baagadde okwesimbawo ku kifo eky'obwa president obwa kibiina ekipya ekifugo ekigenda okufuga omuzannyo guno kye bayita kati netball uganda kuba constitution yaffe yakikyusizza ne bakiyita netball uganda kye mbadde njagala nno okuyimirira naye nagenze okulaba ng'enteekateeka bye baatuwadde ebirambika okulonda okuviira ddala ku kukola constitution bannange nga waliwo ebitali bituufu bingi kaakati ne ŋŋamba nti olw'enteekateeka eno ekoleddwa nga sikkiriziganya nayo nga mpulira nti erimu okunyigiriza eresa abantu abangi ebweru eresa abantu aboolubatu ate ng'aboolubatu tebabaddeewo ate ababaddewo tebaweereddwa mukisa kwenyigira mu kintu kino kaakati ne ŋŋamba nti nze sijja kuyimirira kubanga siyimirira buyimirizi buli ayimirira aba n'ekigendererwa bwe mba ndaba nga process gye ŋŋenda okuyimirira mutempa kigendererwa kyange eky'omuzannyo nga ndaba nti ebiriwo binyigiriza omuzannyo era bireeta doubt omuzannyo guno gunaabeera gutya waakiri kankireke eke bali kasita weebali obukulembeze obujja sibudawutinga babadde mu muzannyo ebbanga ddene naye era tetubawakanya era sibetuwakana nabo era tetubinaako buzibu naye tuwakanya enteekateeka gye bataddewo esibidde abangi ebweru kale n'olwekyo leero kwe kubagamba nga mbeetondera bannange abadde bampagira abadde baagala ennyo okundaba jeno wammwe nti twafunyeyo bajene abalala kaakati wekirabika so tetwagala kuleeta kunkaayana ate bino ate biri nedda katuleke omuzannyo gugende maaso chairperson normalization committee mu nteekateeka ye mu magezi ge yalaba nti kyeyakoze kyekyo ate ali entitled kwekyo kyalaba nti kyekituufu gyali n'olwekyo katukireke tukimulekere naye tuyina essuubi kuba waliyo abantu abateekayo okwemulugunya kwabwe tuyina essuubi nti oba oli awo aneekuba mu mutima n'atunulira mu nsonga zino era bwe zinaaba ziterezeddwa tujja kudda this is a stop gap measure okulaba nti oba oli awo ayinza okubawo ebitereera naye wekinaaba tekiki ate era tumanyinga obuwanguzi singa bakola ensobi ne bata obuwanguzi so anyway, that was a light moment mwebale nnyo mwebalire ddala ensonga nga kanziddemu katono luli bambuuza kiki ekyo ekiri specific ebintu bingi ensonga enkulu eri very fundamental nti abantu bonna babasibira wabweru I can say endala eri fundamental nti baleeta abatabaddewo ate ne bagaana bano bonna ababaddewo obaffe ababaddemu ne bamaliriza World Netball ebadde ewandiika amabaluwa okusinziira ku normalization committee ne wetwali mu kukola constitution twalina ebaluwa warning letter from world netball can you imagine muli mu constitution mukola constitution yammwe egenda obafuga naye World Netball ebagaginze temuyina ku discussinga beyond oba okusuka kwabo bo kyebalowooza ate ne kyebalowooza tetukimanyi can you imagine ANC World Netball eri mu Bungereza
ffe wano mu Uganda era naluli nakyogera nti ffe wano mu Uganda systems zizaffe zigoberera Bungereza. Democracy, simanya, freedom of speech, simanya equity, simanya fairness, freedom of expression, simanya freedom of association, manya fundamental rights. Na yu World Netball, netuweleza a warning letter on the eve of the discussion. Nga inani World ne member wa yomulamba, kakati awumbulira. No wonder, abantu wana abasinga abasibira wabweru. So, ezo zensonga mu enkulu ddala buno obulala bwe batuteeka mu simanya leta kano leta kali well they could put them there nene ekirala bannayikye njagala mmanye nti bwe twatunudde era embeera eno omwami n'akugamba nti electoral roll n'akugamba nti only oluzungu luludda kansomere n'awandiika wano electoral roll oba ndowooza ekyo olukalala lw'abalonzi n'akugamba abo bokka abasaba obwammemba obw'ekiseera ng'era baali basasudde ssente emitwalo abiri gye yasala era nga bawaddeyo n'empapula nno n'empapula nno ze yasaba abantu zaali mpitirivu obungi mwami Mwase alinga abeera e Bulaaya alinga atabeera Uganda mwami Mwase yeerabidde n'ebusoga gy'ava singa agenda mu clubs ezo oba asobola okusanga ebintu bye yasaba mu Uganda by Uganda standards oba nga asobola okubisa ebintu bye yafuna nti bajja be bajja okubeera ku lukalala lw'abalonda kubanga nze gye na trainingibwa batugamba bwe tuba tukola ebintu tubikolanga we are as close to realism ekyo ekyefaananyiza ne bwoba mu training muleetera ddala embeera erifaanana eri embeera erikola ki efaanana eri naye njagala omwami abalage olukala lw'ebintu bye yateekawo mu klabu ng'aziwadde endowooza yaziwa weeks bbiri ezo ze yagamba zirigisitaringe aziwadde weeks bbiri ate nno ye ayogerera ku online musajja yasoma nnyo ayogerera ku online emails naye erabira n'okwerabira nti naye erigyali teriiyo na internet ebyo na byonna abyerabira kubanga ye yasoma nnyo wa swimming swimming ali Kampala swimming yamulekera bazadde ye swimming ali Kampala ate swimming yamulekera bazadde abazadde mpulira wano Uganda be besasulira kakati alowooza nti ne netball eva eri enkoko gye zitakula zizza emabega ne mu maaso alowooza kyekimu kyekiriyo so mu mbeera eno enyigiriza kubanga ffe tuliwo okukiikirira abo abatasobola kwebatasobola abatalina busobozi kubanga njagala okubagamba bannayuganda nti neeze klabu entono eziriyo ffe twazisasulira entono emitwalo abiri klabu ey'omukyalo ezijjawa tebaziyina simple things tebayina ssente netball temuli ssente abantu bateekawo obuteesi bya volunteering almost so ayagala miliyoni ayagala mitwalo abiri so mu mbeera eyo bw'abanga alaba nti kyakola kye kituufu katukimulekere tetugenda mutawaanya yayagadde nnyo okusibira brigade ya gene weru nakyo kankyogere ayina ebintu ebiri very systematic byakola naye bwekibanga kyekinaatwala omuzannyo gwa netball mu maaso nga siguliimu so be it abawagizi wange mbagumya mbagamba ekyokusooka nti obaoliawo embeera tuyinza okutereeza ebintu bino netulaba netukomawo naye ne bwe tuba tetukomyewo nga bwe nagambye nti ne bwe tuba tetukomyewo abakulembeze abajja balina obusobozi abakulembeze abajja badde mu muzannyo ebiseera biwanvu obusobozi babuyina babawagire kubanga kyetuliko si kyange tetuli ku nze Flavia tuli ku muzannyo buli aliwo obukulembeze bwonna obuliwo obusobola okutwala omuzannyo mu maaso so bagume naye ate era n'emyaka gitambula naye ebyange njja bitwala byetubadde twagala okukola bwe kinaaba kiganye tusobola okutambula empolampola netubikwasa bannaffe netubagamba bino byebyali ebirowoozo byaffe kuba this is sportsmanship really guno this is sport this is not a do or die mu mwoyo ogw'emizannyo mu mwoyo ogw'obwasseruganda kubanga ndowooza emizannyo gye gisinga okuŋŋaanya obwasseruganda so mu bwasseruganda ffe abakulembeze abajja bawagizi bange gye muli yonna tubawagire bakole bulungi netball ate tumusange kutulwa tukomawo olulala.